Yokana essuula ey'omwenda okutandika n'olunyiriri olusooka tujja kkomandooza ku lw'ekkumi ennyiriri ezo kkumi ze tugenda okwefumiitirizaako. Yokana essuula ya mwenda olunyiriri olusooka. Yesu bwe yali ng'ayitawo n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso, abayigirizwa be ne bamubuuza nga bagamba nti, "Labbi, ani eyayonoona? Ono oyo omuzibe, ono oba bazadde be, kye kyamuzaaza nga muzibe w'amaaso?" Yesu n'addamu nti, "Ono teyayonoona newankubadde abazadde be, naye emirimu gya Katonda girabikire ku ye." Ffe kitugwanira okukola emirimu gy'oyo eyantuma obudde nga misana. Ekiro kijja omuntu mw'atayinziza kukolera. Bwe mba mu nsi ndi musana gwa nsi. Bwe yamala okwogera bw'atyo, Yesu n'awanda amalusu ku ttaka, n'atabula ettaka n'amalusu, n'amusiiga ettaka ku maaso, n'amugamba nti, "Genda onabe mu kidiba kya Sirowamu," ekitegeeza nti eyatumibwa. Awo n'agenda muzibe oli, n'anaaba n'akomawo ng'alaba. Awo baliraanwa be n'abaamulaba ng'edda ng'atudde ng'asabiriza ne bagamba nti, "Si yeewuune yatuulanga ng'asabiriza." Abalala ne bagamba nti, "Yeewuuyo." Abalala ne bagamba nti, "Nedda, naye afaanana naye." Ye n'agamba nti, "Nze nzuuno." Awo ne bamugamba nti, "Kale amaaso go gaazivuga gatya?" N'addamu nti, "Omuntu ayitibwa Yesu yatabula ettaka n'ansiiga ku maaso n'angamba nti, genda ku Sirowamu onaabe." Awo ne ŋŋenda ne naaba ne nzibula. Mukama yeebazibwe. Ebigambo ebyo birabika ng'ebigambo ebiwoomu ate era biwoomu. Kyokka mu kuwooma kwabyo ate bisoomooza. Bitya? Mwoyo Mutukuvu ka mbeere, nnyonnyole we bisoomooza ate ne bwe biwooma. Tulaba Yesu bwe twogerako mu ssabbiiti eno ng'ayolesebwa eri abaamawanga ng'omwana wa Katonda. Abaamawanga beebo abataali Bayisirayiri, eggwanga eddonde, abatamumanya nako n'akatono. Ayolesebwa gye bali okumutegeera. Yesu ono ayolesebwa gye bali mu ssabbiiti eno ey'okubiri, bukyanga ayolesebwa atambulatambula nga bw'atambula kati wano mu kkanisa yaffe, kubanga Mwoyo Mutukuvu mwali era atambulatambula. Olw'okubanga ekyamuleeta mission y'enkulu mu Yokana 10:10, ife endiga tubeere n'obulamu ate tubeere nabwo mu bujjuvu. Kakati atambulatambula otuukiriza ebigendererwa bye ebyanze naawe okubeera n'obuki n'obulamu. Kyava alaba muzibe. Mu kutambula atambula n'abayigirizwa be, kyava alaba ki? Kyava alaba muzibe. Olunyiriri olwo olukola ki? Olusooka. Muzibe bambi ng'atudde asabiriza. Abayigirizwa kyebava bamubuuza nti, "Yesu, Labbi," ekitegeeza nti omuyigiriza, "Teacher, Rabbi," kuba bamuyitanga musomesa, "Rabbi, ono oba bazadde be, kiki ekyamuviirako okubeera nga muki nga muzibe?" Ne bamubuuza nti, "Ye oba bazadde be, naye jjukira yazaalibwa nga muzibe, kati ye yayonoona ddi aviirweko ekizibu ekyo?" Abayudaaya bo baayina enzikiriza egamba nti omuntu ayonoona nga tannaba na kutondebwa mu lubuto lwani, ng'akyayine mu lubuto asobola okwonoona. David ayimba mu Zaburi ya 5:1 nti, "Nze laba nze natondebwa mu kibi, ne mu kwonoona kwange mmange mwe yanzaalira." So baali basuubira nti obanga ye yayonoona ng'akyali mu lubuto oba si kyo bazadde be. Naffe mu kkanisa ya Uganda omuntu ayonoona akyali mu ki?
Era abatugamba nti lwaki obatiza omwana ng'akyali muto olwabeera ajjiddwako kibi ki? Okuva mu lubuto omwana asobola okukola ki? Okwonoona. Yesu kyava abagamba nti nedda ono muzibe teyayonoona. Era tewali nsonga yonna lwaki ali bw'atyo. Ensonga eriwo y'eno, ekitiibwa kya Katonda okugulumizibwa. Yesu ng'abaddamu. Wano waliwo kyakuyiga ki? Tuyita mu mbeera oluusi etusoomoza ne twebuuza, naye nze nazza gwaki? Kyali kibatuuseeko? N'obuuza Mukama lwaki nze? Tewali nsonga yonna. Kitiibwa kya Katonda kukola ki? Kugulumizibwa. Nakulabika eri ggwe. Tewali kirala. Omwana alwadde, omwana yakola atya, ate abadde yakadda mu ssomero, ate kakati bamukobye, ate kakati musujja, ate kakati nazza gwaki? Tewali nakuloga, wabula kitiibwa kya Katonda kye kyagala okukola ki? Okwolesebwa mu ebyo by'okola ki? By'oyitamu. Yesu n'addamu n'abagamba nti ono teyayonoona newankubadde abazadde be, naye emirimu gya Katonda girabikire ku ye. N'addamu n'agamba nti ffe kitugwanira okukola emirimu gy'oyo eyantuma obudde nga misana. Bamuzza mu gaboozibozi, ani yayonoona ono oba ye? N'abagamba tewali yayonoona kitiibwa, n'abagamba kiŋŋwanira okukola omulimu gw'oyo eyantuma obudde nga bukyali misana. Awo wenyagala okusimba essira, tunayongerezaako ebirala, naye essira liri awo era weewali omutwe gw'obubaka buno. Sera kwagala kuwa njiri mutwe, njiri yange bakiwuduwudu. Tebaako mutwe, kubanga bw'ogiwa omutwe ate waliwo ebibula. Naye olw'okubanga nsonga nkulu nnyo eyo olwaleero mubaka buno, njagala njiwe omutwe okugamba nti tuteekwa okukolerawo nga Yesu. Tuteekwa okukola buli kye tukola mu bwangu, si kwongezaayo. Tuteekwa okukozesa omukisa Mukama gw'atuwadde mu kiseera ekyo, oba obuvunaanyizibwa bw'atuwadde mu mangu ddala. Ngaani? Kubanga atugambye wano nti ffe kitugwanira okukola omulimu gw'oyo eyantuma obudde nga bukyali misana. N'abawa n'ensonga lwaki kigwanira, n'agamba nti kubanga ekiseera ekiro kijja, lunyirirwe lumu olwo olwokuna, kubanga ekiro kijja omuntu mwatayinziza kukolera. Yesu n'ayogera ebigambo ebyo. Kiŋŋwanira okukola omulimu gw'oyo yakola ki? Yantuma. Ife abatumwe Kagganda tekitugwanira kutandikirawo kukolerawo omulimu ogwatutumya e Kagganda. Tekitugwanira kubanga ekiro kijja bwe tutayinze nga batuggyeewo okugendewa. Yesu ekiro kyayogerako kwe kukwatibwa kwe, awanikibwe ku musaalaba. Yesu yayita ekiro n'agamba nti nga nkyali mu nsi sinnakwatibwa, nnina okukola ekyo nga obudde tebunnaziba. Kyeyayita ekiro kukwatibwa, kuteekebwa ku musaalaba. Kubanga awo yali afuuse omwana w'omuntu atalina buyinza bwonna kukola kyalina kukola ki. Mujjukire Yesu ekyamuleeta kutuggyako kibi. Kaliga ka Katonda akaasaddaakibwa ffe tuggyibweko ekibi. Kati Yesu yabanga Katonda olumu ng'alinga omuki? Omuntu mu nsi mwe yali okweyoleka eri amawanga ng'alinga Katonda, ate olumu ng'abanga omuntu. Era waliwo obubonero obwalaga kati ono omuntu bwe yali mu lyato nga yeebase, yali akooye. Omuntu yakoowa, omuntu yeyeebaka. Katonda owa Isirayiri teyeebaka, tabongoota. Katonda lwaki yali yeebase? Bajja bibabuuza naddala ab'enzikiriza endala nti ekyali kimwebasizza mu lyato akaseera ako yali mu ki? Yali muntu. Mu ndakiika ntono nnyo ng'omuyaga guzze ne bamuyita aguzikize,
aguyimirize aona kweso buyinza nga katonda nago kola chi kati ayogera nti ekiseera kijjo mwana w'omuntu watayinze kola kintu kyonna kyayita ekiro abawensonga lwaki agwanidde okukolerawo mangu n'ensonga lwaki yeewala ekinajja nga takyakola ki nga takyasobola kubanga bwe yali ku musaalaba yafuukira ddala omuntu ayina ekibi kyava agamba nti katonda wange lwaki kiki ekikundesesezza katonda naye tayinza mulunula ku musaalaba kubanga yayina ekibi olwafuuse omuntu kubanga mu Isaaya 5:9 katonda agamba nti omukono gwange na teguyimpa wadde n'okutu kwange tekuganye kuwulira okubawonya naye obutali butuukirivu bwammwe bunkwesezza kati Yesu ku musaalaba esooka nono yeewala n'okwewala nga bamukutte nabagamba mulowooza siyinza kukoowola katonda kitange ampeereze legion ennambe ya malayika bannyambe nga yeewaana agamba bano abaki abatemu naye ne bwe yandimuyisa teyandikikoze kubanga yali afuuse muntu ayina ekibi mukama gw'atayinza kuyamba era ku musaalaba bamugamba wadde yeerokola abalokola abalala kakati yeerokole ave ku musaalaba yali takyali katonda kukola kintu kyonna ekyaki ekyamagero kyava agamba essaawa zino nti nze kiŋŋwanira okukola kyennyina okukola obudde nga bukyali misana kino kitegeeza ki nti teyassaawo bbanga lyakwongezaayo kyalina kukola yeyagala akozese omukisa ogwo nga bwe guzze kubanga ekiro kijja nze naawe waliwo ebiseera by'olina okukoleramu ebintu nga waliwo ekiseera ky'onaaba tokyakola ki tokyasobola kukoleramu so toyongezaayo mbujjojjuuzi enkya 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 bayibuli esekerera omuntu ayogera nti enkya naakola bwe nti emugamba ekya nti musirusiru gwe ayogera ebyenkya omanyi ki nti obulamu obunaakola ki tetuwa kaseera kwongezaayo katonda yekka yakolera mu lulimi olw'enkya kubanga y'olunaku lumu mu maaso ge emyaka 10 eri ffe mu maaso ge olunaku lutya naye ffe tetuyina kiseera tuleme okwongezaayo bye tuyina okukola ebitugwanira omwaka nga gutandika twateekawo ebiruubirirwa byaffe new resolutions tuzitandikirewo kati kubanga ekiseera kijja ebbanga lulina kukola ki olina kuggwerako nga tokyasobola buli omu kiyasalawo akole nga tandika omwaka agwanidde kikola kati atandikirewo ng'ono bw'agambye nti kiŋŋwanira okukola kyennyina okukola obudde nga bukyali misana abayizi abakadda ku masomero essaawa zino tandikirawo okulivayizinga tolinda bibuuzo bituuke tandikirawo kati ekkanisa ye Kagganda byeruubirira okutuukako bitandikirewo kati ffenna ekitusibye ye work plan kubanga ono ye ayina ekimugwanira okukola naye ffe tetukikola ki kiyina ekitugwanira okukola e Kagganda yes mulimu ekkanisa empya mulimu ebyenjawulo bye bitugwanira okukola kati naye ekitusibye ye ki naffe tetwagala twongezeeyo kubanga ekiro kijja bwe tutayinzize kati omalayo tebantwala ekanna bulemu nga nkyayinza okukola ebyawano ekyo kyekiro kyange ono amalayo amutwala ekijja bwebyo takyayinza kukola byawano ekyo kyekiro kye kitugwanira kukola kati kale nno mutuwagire tukole ebyo ebitugwanira okukola e Kagganda kati Yesu agamba nti kiŋŋwanira okukola ng'obudde bukyali misana si byakwongezaayo twalwala olw'okwongezayongezaayo enkya enkya bwe tutuuka enkya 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 omwezi guli omwezi guli amaka guli ogwanira kikola kati atali mufumba butukuvu agwanira okubeera mu butukuvu era kati tolinda bintu biwere ogwanira okutukuza obufumbo bwo kati kikugwanira okwenenyeza munno era okwanira kikola kati togamba nti enkya musirusiru gwe omanye ebyenkya ebinaabaawo kikole kati
okukiriza obulokozi enjiri eya Kristo okwatula obulokozi bwo kikole kati togamba nti enkya musirusiru gwe omanye ebiriwo enkya leero lw'oba oyatula. Abantu bangi tufuna ebizibu katukusabire kale katukusabire bwakyogerawo taddayo n'asaba tebakulimba tebakulya ekinusu bwe twogera abayaayeyaaye tebakulya ekinusu tosiba ssente zo tebakulya ekinusu taddayo kukusabira akusabire kati ejjo mama wange yabadde atwala omwana waabwe nabbingo tata kusajja naye wano omwana waabwe asooka nodda ntwala nabbingo kakati batuuka mu korasi ne basanga emmotoka mpya ddabo kabini nebanga ekyamedde wabbali baveemu oba ndowooza beeyambe naye nga si kyeriko nemala neekyuka mu kkubo wakati mbu ne yeetooloola ng'enje bweki emmotoka ddabo kabini nga bwevaako ebintu mu maaso kino wabeera amataala webigweri ne batya nnyo kati taata emmotoka neemuva mu mukono naagala ate okuyingira ewali emmotoka eri mu kwetooloola ne bakuba essimu ne bankubira tusanze simanyina kumanya emmotoka bikibiki mukifaananyi wano ndowooza emmotoka eyo njiina emmotoka tusobeddwa bannaye era mutusabire neŋŋamba aa kati sooka osirike nze nkole ki kakati ŋŋenda mmusabira nadde ndi mukusiimuula nnyumba ya oldinandiweekako chapulaini ng'era nja kudda mukusiimuula mbiveeko nimugamba kati katusabe tukwebaza Katonda weebalizibwe Mukama kiyigiriza ki tukolerawo kye tulina okukola kati togamba muno katukusabire munaaye ate oba ogamba katukusabire kimaleeyo katukusabire okole ki oyinza okuba ng'otusabira bibi nali nteekateeka embaga oyina ngamba eno nga si byangu ennaku zino eno nga sikatukusabire neddowoozi nga oyira nga atakyagadde eno katukusabire okimalirangayo ngambe katukusabire bibeere bulungi wawali yagamba kale musabira naye musabira naye mukama kimutuuseeko otugambanga nti katukusabire bigende bulungi ate era osabirewo nga mpulira tombuulira ebyo sitankya ne nninza ggulo yesu atugamba leero tukolerengawo okubuulirira omwana tomulinamu ng'atuuse emyaka bwegiti aa okuva nga akyali mu lubuto aba ategeera elizabeth azaala yokaana omubatiza maliyamu ng'amaze omumugamba nti ajja kuba lubuto n'abiwakanya n'amaana akkiriza yagenda awe elizabeth omukisa omwana munda n'aseka ebyawandiikibwa byetugamba asi ebyawandiikibwa ebitukuvu omwana munda n'akola ki n'aseka n'asanyuka ekitegeeza nti aba awulira bwe kuba kubuulirira baana kati so si nga tuse emyaka bwegiti aba alina by'ategedde by'otagenda kumugyamu byayingiddemu gwe ng'olowooza nti kati woona akola ki kyekiseera ekituufu aa okuva nga akyali mu lubuto omugambe oli mukristaayo oli muangirikaani ngezanga nenkulaba ng'ogenze mu bintuntu musomyayo biki ngezanga nenkulaba yenga mwenno mwabe Kagganda kitegeeza kukolerawo yesu agambye kiŋŋwanira okukola kye nnina okukola obudde nga bikyali musana ekiro kijja mu esitayinzize olinayo ekiro kyo mutasobolera kukola kyolina kukola nze okyantambuza olugendo lwe kilomita 3 ekiro kituuse si kyalusobola ninyawo kapiki naye edda natambulanga ekiro kijja nga tokyasobola anaasevinga akasente tandikirawo okusevinga ekiro kijja nga tewakyali kalimo ali ku mulimo gy'oli kolerawo ebite ebyolina okukola ekiro kijja nga bagobyewo yesu ategeeza kuyikozesa mukisa gwe tuyina asoowaganye ne munne muteese mangu nga tonnaziba mumwa gusobola okuziba bajjajjaffe azaala ssebo gwazibye omukazi yali omuyimbi ennyo gwazibye ennaku zino si wa mulembe nnyo azaala ssebo gwazibye
takyasobola kwogera, takyasobola kulya, buli kimu amannyo ng'agasiba agaana okulya, kati nno ntegeeza ki? Era mulye bye mulina okulya ebi, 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 kati mulye, mulye, ate nti munne tuweerera abaana, mulye! Mulye mama, mama katamba, mulye kuko mulye ako. Tujja kutuuka ekiseera nga twagala kukuba Katonda ngwe ng'otugamba tukuwe ebbaafu. Ng'otegeeza Katonda nga bbaafu namba oba otegeeza ebbaafu obeeko ate by'ofulumya. Ffe twagala kukuba mulye kati amakulu kozesa omukisa gw'okola ki? Gw'oyina. Omukyala yali anjeregajerege yeera akaayinga ngamba ngenze mu bwawule mbu nsiri wadde nfiiddwa essanyu ly'ensi nandiyisizaawo mbu emyaka mala okunyumirwa ensi. Ne mugamba nedda, nze nali mwonoonyi, nali kirogologo. Katonda mpise muweereze, tombuulira byassanyu byansi, ŋŋenda kati. Naye mwana gwe oyina mulungi nnyo kati ssanyu byensi olivuddeko, kunze lye litya. Ife tulinga nga bafaaza, ffe tuwasa, era essanyu byensi ndina. Libeera nti mu bantu banjawulo. Nga nno ye muwanika w'ekkanisa. Ne mugamba ky'ogamba? Abakulisitaayo bo nga sibaawule bakkirizibwa okwenda kubanga oyagala nsigale nga siri mwawule mu nnyende. Nedda mmwe nga we muli wano nammwe muli basumba. Gye bijja mu maaso Yesu agambye ng'agenda okuwonya omusajja ono ndowooza sula ya lunyiriri lwa kutaano anaagamba nti bwe mbeera mu nsi mbeera musana. Lunyiriri lwa kutaano ndowooza. Bwe mbeera mu nsi mbeera mu ki? Mbeera musana. Kitegeeza kinti Yesu yali ng'akyali mu nsi yali musana naye kati yagenda mu ggulu nze naawe abakulisitaayo ffeki ffe musana. Kaakati kitegeeza ffe basumba. Petero kyayogerako mu bbaluwa eyo esooka ya Petero nti mmwe muli ggwanga ddonde bakabona ba Kabaka ekika eky'envuma. Kasita obatizibwa oba ofuuse naawe musumba. Kaakati oyo omusaba eri aŋŋamba mbu nsigala erimbakkirizibwa okukola ebyo. Nedda nammwe gye muli muli basumba temukkirizibwa bikola muli musana gwa nsi. Omusana gw'ensi gubeera gutya? Guyina kwaka abantu bakole ki? Abantu balabe. Matayo ayina ebigambo byatugamba ku musana guno. Matayo essuula y'okutaano olunyiriri lwa 14 okutuuka ku 16 agamba nti omusana gwammwe gwake abantu balabe ebikolwa byammwe ebirungi batendereze kitammwe ali waggulu ennyo. Tuli musana bannyabo twaka ne bassebo. Abantu balaba ebikolwa byaffe ebirungi ne batendereza Katonda ali waggulu ennyo oba balaba bibi ne bagamba naye Setaani ayina ettima. Gye balaba oyina kukola ky'oyina okukola kati. Ekiro kijja mw'otakyayinzize. Lambula b'olina okulambula kati. Bw'oba osowaganye ne munno mangu mangu gundi baba nsonyiwa kati. Bw'agenda ekiro n'agenda n'ekkonda ku mutima. Waliwo abantu abalwala n'atumya omuntu gundi bambi jangu gundi bambi jangu gundi bambi jangu n'ogaana okujja ng'oli bize. Bambi n'agenda. Bw'otuuka nga weekaabya ate ne bambi yali antumizza oba bambi yali aŋŋamba ki? Kubanga tewakolerawo kati. Oba bambi yali akulamyana nakulambira akataka w'ofiirwa oba yagaba naye munnaaye. Onswasire onsonyiwe. Omanyi omuntu waba agenda okufa lw'asinga okuba n'eddiini alowooza ebintu bingi n'ayagala tukole bye tukola iddi kati. Okuzimba ekkanisa y'e Kagganda kwatandika dda. Tukuyina kutandika kati. Kuyina kutandika ggulo. Kubanga mu kugizimba tusooka kuzimba na kiki? Na kigambo eri abakulisitaayo abanaakola ki? Abanaasonda. Nga tubalaga nti muwe eyo eri Katonda emirimu gye gikole ki? Gitambule. Naye akola ebya kati kitegeeza okuzina kukoze ki? Guno gwe musingi gwe ndimu kati okusima. Era muddeeyo muleete amatoffaali oba mugakube kati kubanga ekiseera kijja omwana w'omuntu mwata ayinzize kukola. Gye bisemba nga mmaliriza aliwo nyiiza njagala tugabane nammwe nga mmaliriza naye Yesu ono
Biyamalo okulagira omusajja ono n'akola ki? N'amugamba kola bw'oti ne bw'oti ne bwo. Naye nga sinatuuka eyo mu luyimba lugambye ku bana abaali bavuba nti amangu ago ne bamukola ki? Ne bamugoberera. Amangu ago kitegeeza nti nti baakolerawo. Olabye? Eno ebya Yesu byali mutugamba n'oluyimba lwaffe byonna byogera kukola ki? Kukolerawo amangu ago. Tebagamba nedda akati engege zino zoolaba ennaku zino ate nno bo baasoomoozebwa. Baalekawo agatimba aganene agajjudde ebyennyanja ne bagoberera Yesu Kristo. Kubanga kye kiseera kye baalina. Tewaaliyo omukisa mu ki? Omukisa ogulina kati enkya guvaawo. Ng'olina omulimu ogukola, omulimu gw'okola. Zimba y'akayumba ng'obudde bukyali, enkya kukola ki? Gulayo akataka wawona alima akamero ng'olina akalimu kavaamu akasente. Enkya omukisa gukola ki? Gugwawo. Tutandikirewo okukola kati ebyo ebitugwanira okukola. Kyava amugamba n'asiteka ettaka mu ki? Mateeka amalusu n'amugamba genda okole ki? N'awulira naye n'agenda n'anaaba. Senga teyawulira teyandikoze ki? Teyandibonye. Yesu atuyamba nga tuli bawulize. Era nsabbiiti eno enjiri y'olwaleero eyogera ku mbaga y'e Kaana gye yakolera ekyamagero ekyasooka. Maliyamu yabagamba nti kyaba abagamba kye mubamukola temuwalaza mpaka. Era bwe yabagamba nti muddire ebisuwa muteekemu amazzi ne bagassaamu ne gufuuka envinyo. Bagamba gwali mulungi nnyo n'okusinga gwe baasooka okukola ki? Kubanga baawuliriza kyabagambye. Nga tunaakola Katonda nga anaatuyamba tuwulire kyakola ki? Kyagamba. Muzibe ono n'agenda n'anaaba mu kidiba amaaso ge ne gakola ki? Ne gazibonana. Mukama yeebazibwe. N'atandika okulaba. Njagala kubasabira Yesu atuzibula amaaso tulabe tuyina okulaba. Waliwo omuntu ekintu kyakola n'ogamba oba onaanaba oba talaba. Ng'olaba akola bikolwa bya kiki? Neegayira Katonda atuzibula amaaso. Tulabe nti bwe nkola obubi nange nfuna kibi. Awo obeera olaba. Naye bw'olowooza nti gw'ojja kuligira nga sente yasizze ntamu nedda bw'okola obubi ofuna kibi. Kati bw'oba olaba awo tokikola ki? Tokikola. Ebisembayo nga mmaliriza nnyingi ezisembayo njagala tuzigabane kubanga nazo zirimu ekigambo ky'amaanyi nti abaamulaba ne bagamba yiisi yeewuuyo abadde musibe. Ate kakati alaba ne beewuunya kubanga Yesu yali amukoze eki? Yali amukyusizza. Neegayirira Katonda atukyuse mu bibi abantu bagambe yiii si yeewuuyo ataasabanga. Si yeewuuyo yavudde mu kkanisa kati bannaye sabbiiti eno n'eri si yeewuuyo si yooyo naawe oddemu bagambe nedda yenze. Enjiri yankutteko ne kati nzija. Omusumba we yazze okutulambula. Sinafuuka musumba. Odinandi we yazze okutulambula ne kinkwatako kati nange nkola ki? Si yeewuuyo. Twagala Kagganda bagambe. Si keeka kakanisa akaalinga katunza abantu kumpi kikumi nga konna kabooga. Si keeka kateeka kati akanene ennene nnyo. Nti ye naffe tugambe eyo naffe muneeyeffe ekkanisa yaffe anti kakati twakulemberwa abantu wali naffe ne tufaayo. Tuwulirize Yesu ky'atugamba wajje tukyusa abanaatulaba bagambe nze nno nasooka kubeera musomesa ow'effujjo kuba nali muvubuka emyaka nga gimpala nnina ebitone bingi nsamba omupiira njogera oluzungu njogera ku mikolo kakati ne nfuna obuganzi. Bwe mmala ofuna obuganzi ne ndowooza kati wano olina kuba na malala ng'oli wakabi nnyo sikaati buli gy'osanze. Kati wayise ekiseera abayizi be nasomesa beewuunya oba nze ndi musumba. Bagamba si yeewuuyo Master Moshi yabayanga nga amalala agayitidde nga ye mulinnya wa Gonda. Nange nziramu bannaye yeeza nti namusisinkana n'akola ki? N'ankyusa. Nkusabira. Nga gwo otigomye ekyalo nga nempa bwegaana tonya bajja wuwo bagambe si yeewuuyo bannaaye kakati ate nkusabira nga gwe mukazi mujja ng'otaka n'omwana w'omusajjawo bagambe si yeewuuyo ate kaakano afa ku mwana
nkusabira gw'omwana nga gwabadde nefujja epitirivu mu kibiina ngaobba ekalaamu bagambe si yeewuyo ate kakati omusirisa okufa obufi nga nebwogiwonoga peniyo yiiyo bambi ekyo kyenkusabira nga bwe bagamba omusajja ono nti si yeewuyo abadde muzibe kaakana alaba si yeewuyo Kagganda nzikiriza embaga yeemu katono anti ndi mugenyi si yeewuyo Kagganda era omusalaba gulikka gweyo bagiteekako buteesi nga basanzeewo ogw'olubaawo ate nno nze agweyama kubanga kinenge ekyo kyankwatamu nga mmaze okugulaba bagambe si yeewuyo Kagganda era kati omusalaba ogwowe engalo zirikwa kubanga temubyagala mu lukanga dda lw'ebimwagala tukole mwabaddemu enkondo ekyusibwe twagala wayita ekiseera bagambe yi si yeewuyo Kagganda yabaddenaakondoaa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 a
Yesu amala okukola okyuka abantu ne bakola ki? Abantu ne bakwewuunya. Yoga si oyo. Nti nedda munyonyi yakyuse. Tukolerewo. Tetutta nkya tulinze eggulo. Waliwo n'enjogera ezeekuusa ku ekyo. Kinanjo kyasimanya nsi nedda. Enjogera ezigamba anaasina takola ki? Takumba. Atandikirawo. Linda kigweyo. Afumita mukira ensolo zabanga bayizi bolina nti gweyo ofumitirawo ensolo eyo nekola ki onajjukira okwebikka nga bukoze ki bitegeeza ki ebyo byonna byonna bitegeeza okukolerangawo mu kaseera Katonda kakuwadde tomanyi nkya kyekola ki Yesu ye yali wamukisa nga amanyi nti ekiro kijja naye naawe ge tokimanyi nti ekiseera kikola ki kiyinza okukyuka naye mu bulamu era buli kimu kikola ki kikyuka kozesa omukisa gw'olina buulirira abaana bo ng'okyali nabo tomanye nkya Katonda akuggyawo omukyala yayimba njabala simanya biki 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 yagaana omuyigiriza okulima mwana we yafumbirwa ate yaddukira ku malaalo ga nyina amuyigiriza okulima kozesa omukisa Katonda gwakuwadde leero weeguli enkya teguliyo omukama abeere nammwe enjiri ya Kristo ekyagenda mu maaso naye leero ewumudde mu katono munzikiriza enkome wano mukama yeebazibwe kitnamboki akawu